Tunula walala ffe ziizino zituleese twafunye nadde endajje ng'anaaziteeka mu kazinga ojjo bw'aba ng'anaazisonseka si kulwa nga tutunula akalyolyongo ng'omumizi atunuulira endagala kyenda katonyeze nnya Ddembe FM gy'oli mu kuwuliriza nsaba tosagaasagana nga weebuuza ti baani bano abakindikira oluwayo okufaananako bano abagerengetanya anti be balya ku gw'omusumba nsaba gwokkalye kubanga beffe abalasa ng'eyababiri Solomon Kaweesa ne munnange Musisi Bbosa Munnabusiro mu pulogulaamu Buganda gye twasubwa ye muliyo mutya Anti bagamba atamanyi kyasuze ku mwoyo gwa munne ye nkumbi afulumya bbiri. Tuzze nno okuwera enkolokoota ey'omuvumbuzi w'amawolu anti kyajja avumbule ng'akuba mu ngalo ti ate abanaagalya banaakuba mpina. Labayo nno bwe nja nfuuka sserugonyo ng'omunyaga agoya obuta nenja nererejja nga munywanyi simuwadde kyanyakwanya mutaayi wegazaanyi era weeyagale nga walugongo ayita obw'omu ku kizigo. Weewaawo kituufu enju ey'omu nnungi okuba ennoga akalanga ate nange nsiŋŋaniddwa nga nsimbye bwanda kale tokoosekoose munnange mu ga bwanda kubanga aga lumonde gabikka entumbwe kituufu anaazina takumba era siyinza kutunula ngeri ya kimuuzoolo okufaananako oli omukakajja atunuulira ennuuni y'olusuku nga tennaba kubolokota zaawulugumanga n'enzina lyebbinu eryavanga embuga ye ate olubugabuga lwo luyinza lutya okubunza eyeebugabuga okwekiyamba mu mizi nga mu butuufu n'omutulago yalasa ku y'ekibandwe n'akuba ne ku mbwagulo alinda ebbenda n'okuwandagaza ebiwulungujjo okuli ekimaka bwe tutyo bwe tuzze bagamba omubi abijja na bibye mpokya abijja na ggobe lye naffe tuzze na byaffe eriiso lijja na bukwina bwalyo tutandike okubaluula kubanga awuliriza omubaluzi amatataba gajjako ebikalu bwe tutyo bwe tuba bino bya kkuutiri ne kkuutiri eh, ate bya ssenkufuge nkufuge ng'enkandaggo tubaaniriza neera neera mu pulogulaamu Buganda gye twasubwa abalasanga ey'ababiri Mutaayi Solomon Kaweesa mmuwulidde ate nange Munnabusiro Saava Bbosa Musisi kwemembekedde okufaananako eya wakati kubanga era ow'omugongo omutono mumanyi talya ka mugolooba. Kale tukyali mu kitabo kyaffe nketta mbizinga ddala twakomawa ku luli ha we twakoma omusajja abaali balya ekintu ne bakimupyatiika ku mutwe kozi bali abasajja yali akyabalingiza eh, yabalingiriza nga balya naye agenda okwetegereza nga kyebali mu kulya kikusakusa kya musota n'omusota gulina ekikusakusa eh. lwali lulibaliba nga lwa musota otyo eh, era bingi byeyatunyumizaawo tutwale ah, mukwokulya baali balya hmm. baali balya akatogo ka musota nga mulimu ebikere nga mulimu entooketooke enyaala ziri zewayogerako luli hmm. n'ebintu ebyalinga ebivunyuvunyu oba ebisokomi oh. ng'ali awo asamaaliridde agamba bano babivunyuula batya era bwatyo bwe yagambira ddala eh. nagamba nti nga nkyasamaliridde nga nemeeme nti obooka hmm. ate labayo akati kayiguka ne kagenda kata ne twekkata bwetutyo twekkata nako ku mugongo gw'omu ku basajja nze ne muyitako mwana waddu namuyitako nga akyakaweese yetambulekaawo engenda nensimba ey'emikono nkugambye ah. eh, ebyaddirira eh. byo saabitegeera bulungi eh, wabula nawulira ng'omuntu ankoowoola hmm. nyimirire ate n'emmundu neevuga amangu ago eh, eh. Eh. Naye nga nze njokya musubi gwokka ate onookolaki mezeeko n'ebiwawaatiro abo bawegayirirako mungu akuyiseko ne mu bwengula nga abasajja bakuli bubi eh, ebintu bwe bisoba awo nzijukiza basudde eh. mu luyimba kasamba lyanda embu yasaba essaala nga bba w'omukazi amutwala entyaji Eh. n'agamba nasaba mukama mbuuseeko mu bire nyanguwe yanguweko Naye nga kiba kikyasoboka. Ate kiba kikyasobose. Mwana wattu waliwo olugero olugamba nti lwotoowone Eh. n'akabira kakwesamba. Kituufu. Gwate munayisoga nti kankeetutukankeesokulaba wali kafulumayo. Otyo. Naye nze nga njokya musubi gwokka mmezeeko n'ebiwawaatiro ate ndina ku ludda lulala olw'oluguudo. Natebateba nga bwe nkolima. Yejjusa amaddu. Eh, bwe neesooza. Eh. Olw'obutaba mwegendereza. Olw'obutaba mwegendereza ate nga bwe neebuuza obanga ddala abantu b'omu nsi omwo baali mu butuufu buli we badda bakaalakaala na mmundu ate nga ne be nasooka okulaba mu butuufu mbeerabidde. Nategeera luvannyuma nga bano baali abamu ku njolo y'abajaasi abaali banoonya abakessi Omujapaani be yali asindiseeyo ne bawambwa. Ate oluvannyuma ne beesumattula. Baalimu omwo nga bakyabunga. Nga bali omwo omanyi Nga balowooza y'omu ku bo. Nga balowooza oba oli awo. Kaakati munnange ayongerera okutugamba. Nasiyagguka ne ntolontoka. Nasiyagguka ate era ne ntolontoka ddala okutuusa lwe nawulira nga nkooye. Yes, ssebo. Ne nnyingira mu kasaka mpummulemu-ko. Ah, saalwa. Ne neebaka naye ŋŋenda okuzuukuka nga mpulira abantu bafumbukudde amaloboozi okuva ku njuyi ssatu. Nasooka kulowooza nti oba oli awo baali bayiga ngabi naye ekijja okuntegeeza nti baali ku nze ye musajja omu okugamba banne bagendere wamu si kulwa ng'omu angwako yekka ne mutugumbula. Anti nga ffe abakessi nga munnange tuzingizibbwa tuba baakacwano. Embeera zaabwe abakessi azimanyi naye abufuuka ngo eba ngo yennyini oba otaagula butaagula eriko n'omwana essebo baali bantaayiza nawamatuka nentonda nga bwe nzirukamu awasoboka ndaga bwe ntyo eno etaali kanyego naye nga ŋŋenzeeko akabanga ekirowoozo kyanzijira nti osanga eyo eyali akasiriikiriro gye baali banteze akakunizo ate nga ddala bwe gwali. Kozi bamugamba olina okuba omukalabakalaba. Aha, n'obwangu ng'obwaki? Obw'ekyasi. Aha, ate n'okwefuulafuula ng'okwaki? Okwa nawolovu. Ddala. Essebo. Nga nzise ku bigere, nga nzise ku bigere, yali akendeza ku misinde, nga nzise ku bigere, ŋŋenda nsooba mpola neekengera, nalaba nga banteze ekitimba. Baleeta n'olutuula. Abasajja nga bazibu. Ate nga n'okusagula bansagula bandi kumpi nnyo. Bwe banoonya giraawo akakasuko kasaawe. Nkugambye. Oyo oyo ssere oyijjawo. Naye ate agamba akabi katona katona amaanyi n'okutya kwazika embavu. Kati akabi katona maanyi naye ate kwokutya kukwazika embavu ne gye ziba tomanya. Si ku bakazi. Entegetege zimufa mbaawo n'atuula n'agamba mukole kye mukola basebo oba migga emeka mugende. Kituufu. Essebo. Era ayogedde n'atugamba bwe ntyo munnange nasika ne nkuula ekiti omulundi gumu ate ne nkirindiggula ku kitimba okwo bwe ntyo kwe nabandira ne nnyama. Olwo asudde ekiti mu kitimba ne kikwata kiti. Weebale. Ye n'ayita okwo n'atonta. Obwo bwe bukugu bw'abakessi. Nja kufuuka omukessi. Fuukira ddala kubanga ono aketta mu bizinga bya Yugoyugo atuyigiriza ebintu. Otyo. Enduulu embalangufu yatakira. Nti walaalala. Walaalalala. Era obusaale n'amafumu ne bitandikirawo okuvuuma byonna byolekera kitimba n'okusiiya ne bisiiya okwesooza nga biggwa mutuufu bijja bingwa buli ludda naye maama Walumbe yali ye akyansibye ensingo. Agamba nkulaba buli lw'olaga nkulengera kadde kange tekannatuuka kadde kiseera kyokka time is time I'll get you nga Walumbe anytime n'oluzungu alumanyi. Ate lwaba tamanyi luzungu abaasoma yabaaki ate siye walumbe ate fe abamanyi olulimi lwe twandibadde tuteesanga naye waakiri wa taliiko muntu walumbe tateesa nga musajja mubi osasulirawo kantimba eh. ebyo bye si byankwegayiridde olwo oyo akyamukutte ku nsingo eh. akyagisibye eh, kati bwatyo n'agamba nti neefubitika akasaka akalala nga ndaba abangoba mwana watu tewaayite kabanga nga tebannaba kunkwata hmm. oba okundasa akasaayo okulabira ku ngeri gye baali bamasukamu era nga beebirigamu hmm. beetolola ekisaka mwana watu ne batandika okujja bajja bakikuba muyekukumye hmm. nali mponye mu bukunizo era nga mpagozza mu bunyigo bungi naye leero ku luno nali sirutonda nga nfumbiikirizibbwa ndaga mpapa n'amagezi ganeetuzze ate nga yatugambye okutya kumuwa embavu ku luno zamwesamba gamwetuzze eh? otyo ekintu kyawamatukamu mukeererezi ne kifuumuuka ng'obwanga kireegedde ddala we nnali era nga mbuliddwa ekyokukola nabuuka nembaka amakoola g'ettabi ly'omuti hmm. nengaata amagulu amagulu yagaata magaati ogira oti no ah, eh, eh, n'agagaata amagulu yagagaata oh, ng'enkula bweti bwegira eh. bwetyo enkula eri mpozi bagita ibooli ibooli nembitako ng'eringa eriko n'ebigiwerekerako manyi naye etambula bweba egisaawa amagulu osobola okugaatamu naye ate yeera esobola kuba yamagulu ana mpozi gino giba mikono naye ebintu by'ensolo nabyo bibuzaabuza anti naffe